gwali ku Bukedde TV ye program ya Feminza. Omulungi alaba Bukedde TV 2 nga bulijjo ke kadde aka program yaffe Minzani. Program Minzani ku Bukedde TV 2 ebeerawo okuva ku lunaku lwa Monday paka ku lunaku olwokuna, era okuva ku ssaawa mukaaga paka ssaawa 7 kitundu ez'emisana. Omwanjuzi nze Noah Ssenyondo. Olunaku olwaleero lukyaddeko mu zooni eyitibwa Kibiri B esangibwa ku kyalo Kibiri mu muluka gw'e Busaabala Mugombola Makindye Ssaabagabo mu Wakiso District. Jokera program Minzani atera omukulembeze gwalonda nawe omulonda omutera ku Minzani. Tekijja kugaana gw'omukulembeze okubuuza mukulembeze munno ekibuuzo. Tugere maaso nga tutambuza Minzani. Nja kusooka okugenda eri LC1 Chairperson Mwami Mukasa Olildawa Kibiri Zone B. Mukuru Mukasa gojja okusooka yangwa kuwano tukuteeka ku Minzani tulabe ddala mbutuufu byewasuubiza oba byatuukirira. Tuyanza tuyanzike Mukuru Mukasa sembera sebo. Aha, LC1 Chairperson Kibiri Zone B, Mukuru Mukasa tandikira byewasuubiza bituukiridde, tandikira Mukuru Mukasa. Okay, banange balamusiza ekibuuzo ekimbuzibwa binasuubiza bituukiridde, ekutwalira abamu nze ndaba byonna bituukiridde, era y'ensonga tuyise abatuulizi ne bagambye bajje bambuuze ebibuuzo, tebaba bakibasobola kumbuuza ebituulire eyo. N'olwekyo kinasuubiza kyonna kitereevu. Mukuru Mukasa, Chairman LC1 Kibiri Zone B, tugambe nti gwe mizaanyo ya balansinga dda? Mizaanyo ya balansinga dda ntereevu nnyo. Waliwo omukulembeze yenna agala kubuuza Mukuru Mukasa ekibuuzo kimu wa bibiri tugende maaso ne Minzani? Mwanyiza agala okumbuuza. Wangi? Mwanyiza nyo agala okumbuuza kuba kyanambuuza nja kizigonywa bulungi. Okay. Ndowooza waliwo oba tewali alina kibuuzo kya ssentebe tujja genda maaso ne Minzani? Okay. Mukuru Mukasa, Minzani ye balansi nze. Oyinza okuddayo okutuula naye waliwo nengedde omukono sebo jangu tewali kibuuzo. Kale ndowooza tewali kibuuzo, ndowooza ebintu wabitereera. Kibuuzo kye kiri? Chairman LC1 nkuteeka ku Minzani ogambye bituukiridde, nindowooza ffe tulina okupima oba bituukiridde. Ati kisigala abo tebayambuuza kisigala kati biba bituukiridde. Tulina obuzibu mu kitundu kino. Esebo. Kibaddemu abatuuze. Esebo. Nga baasengamu okuwummula beebaka ebibanja. Naye buli kitundu kyonna kifuulitse kya busuubuzi. Ebidongo bikuba okuva ku nkya ekiro kyonna. Omuntu eyalowooza nti kangende Busaabala ku kyalo Kibiri B mpumulizeyo obulamu bwange mbe nga neebase. Nze ndaba tekisoboka. Bizindaalo kiki ekyo? Mukolawo ki? Ekintu kino nga kigenze wala ssebo. Anti oli mu sensei, sensei eno erimu abakyakaze ebodde bali abantu babaka bulungi. Sensei abantu bateekwa okukyakala mwe bamama bbaala y'ensonga lwaki ggwe ongeejo oli mu sensei olaba ati ki nti ebidongo bivuga yabuteekwa kuvuga mu nsi ya Gaza. Chairman, okoze otya okulaba nga ebidongo bivuga otaasa abatuuze abaagala okwebaka? Okoze otya ku nsonga y'ebidongo gwe nga Chairman LC1? Ebidongo bitwaliwo essaawa mukaaga kwe bikoma. Oli wasusawo ku mukaaga omukolo otya? Tumutwala osiga kasane osabimanyi. Osabimanyiiko? Twateesa saawa mukaaga nga ebidongo bikoma abantu nga beebaka. Kati gwe omutwala oba olina abantu abamutwala? Ani osi? Gwe nga Chairman. Gwe omutwala oba olina abantu abamutwala? Okutwala oyo aba asusuza ebidongo? Yesebo. Defense. Waliwo ayagala okubuuza ekibuuzo? Ekibuuzo nakyo kyagadde. Nazzi kuno
Obuvuna njizu wawero C1. Nero C's. Kuwaba ntu dembeli yawe. Kubatu uzamu nchiko. Ezoru verera. Baleteremwe birozo byawe. Wakuma diyo kutuze nchiko. Kubanga nze ndi mutuze wano. Nyinga maze banga sire dembeli ya ferio. Sichalira ba mchitundu cho. Nchiko nzituza. Kujako gwenye gwe mjemu. Kwa jamu nchiko. Nzituza wikasera. Kusewa tula wikako. Akubuzi zante nchiko nzituza di. Aha. Bulimwezi nzituza uchiko. Nenye mune mkwano kwa angoya ambuzi za. Kupaya vena wa. Simanyi. Nzituza wa. Mkuru sente. Wanewa nye wetuli. Ye mjemu. Ye mjemu. Okay. Kale. Walwa ina ijangu se. Ujangu. Ite balancinga mizani senteve. Tende wako balancinga. Wacha aliwe chibuzo. Sebo jangu. Tukwa niza kumizani Bukede TV 2. Neyanziza. Bukede TV wabale kujia. Sebo mkama wangi chia mani. Sebo. Mbuza. Nti mabega kao. Nchitundu chocha alimu waba ntuba tono tono. Nekati. Kumpi ulikatundu kajude. Na yevi gambo vyo vyonjo, na dalaka sasira asuri wa kumakubo, mkama wango msalide magaziki. Okay, abantube nge dobo, gini abantuba zivu, ya tuba kubigiza kasasiri wa moche. Nye, ngabo manya abantunga eva vera. Jawa mtu wa mocha, ni yaba ya mocha. Ya anjo kongea mubo ngezi mwanyi, choka choka choka, kongea mubo ngezi mwanyi. Nye, ngabo, bitufati wa bikola bulungi. Gwenga seman LC1-1-0, wetuli chibiri zoni B, okoze choko laba abantubo cha kasasiro. Kubako biza te chikuru. Iraka ndio ndio wakuru wayo lengerevu wayibocha. Ebo, kubaka magana wayi bisase wabyocha. Nyo kubaka abantu banji, yesonga baki bisikide mukole, yaje kunja kuteka mwamanyi. Oja kuteka mwamanyi. Abatuze minzani ya chairman balancinze. Ati wayi wajogera ko. Ati bande bakogera. Bacha alimo akakunku. Abatuze tutwale nti minzani ya sentebe balancinze. Tuchitwale nti chairman LC1 chibiri zoni B minzani e balance nze e balance nze sebo gendo tuwe ramba tegeza nili kumina mukaga nili kumina mukaga lasi oza na mbuka nya kwa minzani mojilaba e balance nze sebo nizo kutula tuwaka luku bazo kulabu kede TV2 program minzani wano tuli chibiri zoni B Busabara Road erango yabade chairman LC1 wechituru chino. Omwogezi wokubiri kutnatera ku minzani si mulala ye Busulwa Charles Lwanga General Secretary Gangu. Jangu tulabe obaddala ensonga ozitute bulungi. Abo abaakuwa akalulu ddala mu butuufu biwakola oba biwasuubiza wabikola oba obikoze oba tonnabakola. General Secretary Mukuru, tukwaniriza ku minzani ku Bukede TV 2. Abatuze bakuteka ku minzani biwasuubiza obituukiriza yogera eri abatuze. Nsooka okwaniriza Bukede TV 2 mu kitundu kyaffe kino n'abakatukyaza aba kibiri B ekyamazima minzaani eno gabo mumanyi kiba kigezo kyetwasuubiza kama wange Muzeyi Magala Lawrence Gangu B nze mukiikiridde bitwasuubiza tugezezzaako tetugamba tutuukiridde naye tukyafuba bufubi tutuukirize ebisuubizo byaffe. Twagala okwebaza ali ku Bukede TV 2 program minzaani nga bulijjo tuli wano Kibuli Zone B Busabara Road nga tuteka abantu ku minzaani abakiise be twalonda tubateeka ku minzaani. Oli ku Bukede TV 2 obali kulaba Bukede TV 2 katufune mukulu sekandi James. Nawe jangu ku minzani. Sibo tukwaniza ku minzani. Nanyi zanyi soba sangi. Oli ku Bukede TV 2. Niyan zanyi sebo kundu sawono. Program ya biankula akulana. Yes sebo. Biwasubiza. Bitu ukiridi. Kutuwa rizalamu ebisi nganze ni wagango. Bitu ukiridi. Kwa ebisi ngira dela bitu ukiridi. Security ni weri. Weri. Wabadu wa labda toreti. Abotuwa govid dedara. Abatu hundi empevu. Ewe weri. Na disitumu gavi, hivyo vulamu, na hivyo wani muna angu wabimubuza. Hivyo vulamu tugeze zako, watira tika vulamu. Hake hivyo vulamu, elapa geze zako kufero kina kwa sula sula. Mpote chizibu ya chiri mundi, naba kuziba government.
abakwata ku kintu ekyo ky'obuyonjo obulabaka buyonjo emyala mu butuufu ddala olabanga nabo babulamu okutuwagira naye ku saidi ya virusi ogwo gw'omulimu gwe tugukoze. Okay, oyogedde ku nsonga ya NADS. Yeah. Kye ekiraga nti ddala mu butuufu ensonga za NADS musamu zitambuza bulungi. Ensonga za NADS zitambuza nga tugezezaako okulabika ng'omuntu owa wansi agezezaako okuwa kale ekitono ennyo ekyandiwali kimuyamba afune w'atandikira ng'obukoko tubugabye ne balunda, embuzi tuzigabye ne balunda, embuzi tuzigabye ne balunda, ebitooke amatooke balya, muwogo amalagala ate n'ensigo ez'akasooli mu kutwaliza amu ababadde bafuddeyo kubanga ekizibu kye tulina nti abantu bakabamu tebaagala ye problemu eriwo abamu tebaagala bagamba baakoowa naye bambi abataakoowa tutambudde nabo mu purogulaamu kubanga ya gavumenti ate nga ya bwereere ababbi ba poloti ogeddeko ababbi ba poloti bo mubakoze mutya abo baamaanyi nnyo tulwanyisiza nnyo okutunda empewo nga tuli ne mukama wange osooyo oyajja nasanga omanyi ekifo kyaffe kibadde mabega kati kituse ku ssaawa ekulaakulana naye weesanga ng'omuntu atunda abantu weyatunda edda omanyi atunda awatali wawe tugezezaako okulabika nga tulwanyisa ababbi ba poloti nga tuli ne ofisi ku sekuriti eyo. Waliwo ayina bwino yenna alaga nti olina ky'okoze mu kulwanyisa ababbi ba poloti ani ava mu ggangu njagala ku nsonga ssatu maama ensonga ya NADS ojogea omubuuze ku nsonga ya ababa poloti n'eya security jangu semera ku mizani sebo neyanziza nnyo obukeddetu nze amanya agange nze matonya aleni nga nze waleba kwero si wanu gangu ate nga nze vaisi kwero si tu sebo nze siina byenyinza kumubuuza wabula njagala kwebaza webaza kubanga atuukiriza ensonga ya poloti balwanye nnyo bangi abatunda poloti ate n'akomawo n'agiddamu omulundi ogwokubiri twetufaayo nnyo okulaba gangu ng'atereera era ng'abeera bulungi abantu baleeta ensonga zaffe omwami yonna adduka mangu talwawo najja naaba ensonga ezo era olwezituukako tugenda mangu wa osi ne tusobola okukwata oyagala okuleeta entabukatabuka mu gangu okututabulatabula eyokubiri NADS NADS omwami yonna afubye nnyo okulaba ng'agaba ebintu bya NADS era ssebo abantu bangi okujjako leo butayagala abantu tayagala nkulaakula naye omwami ono bambi bwaba abaleese ebintu bya NADS ebitooke embizi enkoko afaayo nnyo okulaba nga afaayo okgenda ng'ayitaayita mu bantu bajje bafune ebintu ebasobole okwekulaakulanya omwami ono mu by'obulamu afaayo nnyo kubanga tubeera ffembi ne tugenda okutwalira endejje ne tuleeta eddagala ne tugenda nga tugabira eddagala okuva ku mwaka gumu okuma ku myaka etaano tugaba eddagala ery'abaana ne tulikolaffe tuli bulungi nnyo tolina kibuuzo ky'obuuza sirina waliwo omuntu yenna ava mu ggango omulala ssebo omukulu sekandi oyogedde ku NADS mbadde nsaba naddala oyogedde ku kigambo ebitooke kubanga ekyo kyo kirime kyaffe ekya wano mu Buganda kikulu nnyo mu kitundu kyo kino kuba kati wano sijja kwogerera ggango kuba sijembeera naye pulogulaamu eno nga bweri ey'omuluka njagala kukubuuza nti mu muluka gwaffe guno ddala olusuku oba ensuku z'oyinza okuwa nga ekyokulabirako ziri mmeka era ziri mu bitundu ki mu byalo byaffe bino ekkumi ebikola omuluka webale nnyo ssebo ekituufu kiri nti pulogulaamu zijja zikyuka olusuku olusooka bukirira omukulu muwange olusanga nga lwa NADS mu kibiri a bw'ovaawo ogenda owa mwami lubuulwa ezira nnumbu genda mu bbulooka gadda kurisipa olusuku olusanga mu pulogulaamu zino eza gavumenti zijja zikyuka zigamba nti ebeemu buli kitundu wewenkulaakulana wekanga nga wano ng'ekibiri kwebwe tasobola kusaba bitooke olw'ekifo ky'alina nga kitono ye n'agamba nti anze bampe ente eya zero grazingi anze bampe embuzi anze nja kusiba kabuzi naye ate saidi eri gyeŋŋamba nti watugenza obusaabala sikwekubiira bannaffe babadde bakyalina ebifo ebinene kwojja mmusanga ng'ayinawo kahafu eka definitely nga sente za gavumenti oteekwa ziteekaawo mukulu sekandi omukyala omwami abadde ayagala kufuna ebyokulabirako nti NADS wano yakola bweti nebweti ebyokulabirako byabadde asinga okwagala NADS biki bye yakolako NADS kyosooka okumwebaza okumutekta ne pulezidenti Museveni yaliko eno ngaze ku pulogulaamu ya NADS mu muluka gw'omusaabala ewakabonesa
kasajo kubaba. Erane kutoke ngoro, mufoni na alaba burugi, na agama tawo musabala. Buri kimunja china kurela, pozi katumu sababu gudu. Nenga Nadis, ya ita pozi tuwe kuanga, ya musabala. Mizani yomkulone balansize. Mizani echari mwaka kunkuna, ania gamba ntutena baku balansinga. Jangu, jangu, jangu. Jangu ulize chivuzo, enabukede TV2, TV ya mtu wabulijo. Ate program mizani, jangu ulize chivuzo. Chivuzo change, tuwala ba haja tiyomu, yalia ze okumba poloti itali ye. Bukede TV, amauli labu ya gatuza kuburu onji. Nemura ganga bagenzo kumusiba. Na ye inga mwa baku watagana kusongeyo. Mutu nyonyole. Checha aliwo. Ya agenda bitia. Ba ya sasula proti ya abane. Uba ya sibibwa. Aba tebama nchi agenda masu. Tu nyonyole. Edanga mama mwemu tegezi zanti. Gangu efayo. Echitufu aja tituamu kuata. Na inga kage ndo kuzuri baba. Baba salama. Baba mbitundu viwala. Nibaja nibakulira mu bitundu byaffe gabaja n'ebiwandiiko naye aja tibe twamaliriza ensongero okujiwambuya esufu nange najukaza mukama wange ye osi osi nakola fayiro osi netumwerekera osi nemuleka ngi ajitadde ekibuye nagenda okukomekereza nga osa ngati omuntu ayingidde kkooti kati yali amateeka olimanyi atenze nange nako kkooti yange weekuma Wapitaka nangu kubuza osi, chema nangu mukama wange, evi tuvete nenga, echitupo chiri iti, yu okuforu, kwa mwana bagata liye kufuyo wabu kiti. Echiri mazima gangu, kuchaporoti, techiri iyo. Pwati chema teteka ukungere zao, chituwa enamu necha security. Kucha security, elanze negatane mukama wangu yu, tuwaro mbubuchiku, muri katundu kasoni. Naona chene tutala wu, nge sawa kutandika ne sawa mukaga, musambu. Munana, mwenda, kumi, otee kwa kubango inakadi yecharu. Kumi ezadi. Eze chiru. Mwanga to inakadi yecharu. Singa, security ya kukwata, ekuli wa osi, nekama tisumama, orombe imirida, mwanake kadi, wabata kihina, sunawalia chibili kupolisi. Nizo mkule embeze, nijie kuselekti ingemu, kia ya bandava wano. Nemba gamba, bulimutuzo wangi, ata kwa kubane kadi yecharu. Cho gamba, bulimutuze, okuba mugangu yes. Mwamu wa kadi yecharu kubwerele. Sema mukama wangi kadi yecharu, nalisi sobo ya jikabile kubwerele. Nateka waka tunu tunu, kadi yecharu yangi ya sinye kumitani. Kubanga njisiri ingira dara. Wachulide, umusatia, akola mkakale wano HB, afuna nkumi ebiri wiki, osusubili otokula kadi nkumi etano. Msema mukamange na gendo chile kapisenda sigenine wangi, mubutofu atenze siribu vinyo, na kugambia titu ingiza abandu ya msa nechilo, kampala chivuga chitulide, echili mazima kujako, urugudio nukula kanti luafufu, nkumi etano wangi, echili mazima, bazisuza, babati bazisobote, abakata abasemba yo, zeneku watidamu. Nengati uwe mkate guli kamwe. Naeba ni abakubuka. Eto oinabu inawecho nchi okuata kadi nozi wabakade. Ezo uwerere. Mugangu wakade ezo uwerere. Sama mkame wange baveyo. Wino wali. Bajia kubulira. Obatu uka nekubio kulia nengati. Mugangu uwe mkate akuli wa. Ania kakasa. Nayate. Baveyo si. Indako. Ania kakasa chintuwe nchi mkuru onu. Ama ino kuate mmele. Nagabira abakade. Mugangu Chabwe mmele. Ania kakasa chintuwe. Yogira yu mtomu wanagweza nchoye achimanyi. Ani. Achimanyi. Mubari wu mama kaveyo. Ababuri li. Kine na kwezi wote zino. Nachikola. Aveyo. Wakame mere yogwerele. Yogwerele. Merechi. Neba zaku. Wakame merechi. Ani zari. Wakame merechi yogwerele. Mere wajogera. Wakame. Wakame. Kumanga yemere nyangwe nye sija kuli mama toke. Wakame ambachi. Akanyama. Wakame ambache yo. Akanyama kenjini. Nekwa atenyama nika teyente kwe. Buli family. Elimu abakati. Abate subula. Singa mfunyi wanomuntu omuye ka. Hatu handi mzene tukenda yu mgezi. Mke mkumizani mambulizo mfunu. Obada yu kira. Ama nino gabe mbele uwerele. Mizani yu balansi ze. Tenda ba. Charu kwa kulabu mkule mizana mbele uwerele. Bari bari gango. Charu kwa kusanga. Charu kwa kusanga.
agarame yobwere riva ezobwere mama muzo amakuru oyo naye avuzanyo sebo nze ndi webusabala njogera ku rusuko lwa Nadisi kubanga rusuko lwa Nadisi luli maso gange naye rusuko lwa Nadisi okuvale mwalu omukyala ya netwe kunganya tusimba rusuko olwo omukyala we yagenda ne kusawa ya lero temudanga kulaba lusuku luyimiridde lutya era lutambula lutya kati n'olwekyo olusuku lwaffe lwafa era tayogera ku lusuku lw'ebusaabalo lwa Nadisi kubanga temutaddeyo kululambula bayisirindako olusuku lwakola ki maama we yakale kale muddemu maama kankuddemu ekintu kiri tinakubuulidde mukama wange kyabantu baffe tulwana n'obulwanyi baakoowa ekiri mazima omukulu bwasaka pulezidenti n'atuweereza ne zijja ku disitulikiti ne zigenda ku magombolola ne tugamba nti ne baleeta ku kyalo ne tukwata ntuga nti ekyalo kino kyeziyanumbu kyekiponye ate si wagombolola yajja n'alima ekintu kyo kisigalira ng'abantu ba kyalo n'olwekyo baba nga bo tibafudde ku ssente za gavumenti ne zigenda olwofe tuba tumaze okusaka kitegeeza kyabantu baffe bambi tebafaayo ssente za gavumenti zizze tebazifuddeeko kati ayimirira wano akwate olusuku lwafa ani yali supposed to tulimamu banaye mutubuulire buli mu bantu abantu bennyini nyini si bakulembeze fe tusaka etuleeta mbuuze ku batuuze omunafu buli mu bantu oba bakulembeze abantu bendini bagamba nti baako n'oleeta oluzzi ate ye naayagala gwoba olabirira powa powa yaabwe atagikoona powa tifukiramani yakutuse ate gwe wagireese kati tukole tutya mizaani ye balansize tula wasoma mizaani ye badde balansize mbadde nyibagambako kaluwa kyembadde mbagamba ekisembayo kiri nti tewaki balina agenda bafunira ddagala eddagala ly'abaana fe tulikaba amakere ne tugajja ku ssaata ne tuwa abaana okuva ku mwaka gumpaka ku myaka etaano nze gwola bankulira abasawo 20 abasawo ab'ekyalo 20 nga dokita mukiso wewa kiso ye yantongoza siina muntu abasawo abazungu nga bagaba makerenda naye tetukuba mpiso naye byoyogera waliwo omuntu onaava mu ggangu sayirizaawo ajja alumiriza omukulu ono nga agaba emmere alina abasawo agaba Nadisi sebo n'abawano babuuze baali bafunye ku makenda ga kowatemu tugaba kowatemu mwali mufunye ku makenda ga kowatemu ag'obwerere agabaana abato daloozi feno tukyalwala nsiri n'olwekyo ne ŋŋamba nga nkomekkereza amagamba obizaani ya balansize dda 2016 bannange munkomyewo ate wali ajja kusaka mutukomyewo emirimu gitambule webale nnyo webalye ddala Pastor Gango eno Bukede TV 2 mizaani yo eneye balansi mizaani yange balansi tandikirawo biki byokoledde abantu biki ebiganye abantu mbakoledde emirimu mingi ekikwatagana ku kyalo okubalabirira ate era n'okubawa ebyokukola wabula obuzibu obubeerawo mu byokukola ngeri omwami oli we yayogedde nti abamu baba tebakwagaliza kuba nze nali vice ne kyabani wange n'afa nembeera mukifo kye nambe singa yalwanyisa nze ngegamba nti nze siri kya pasoni mutuufu kuba tebababulire bakola bawali kyoko babulire nga bagamba nti nze sibe bannonda ngezaako okukuba enkiiko ne bazigaana nga bajja bantegeeza nti gwe mukyala kibazo ani yakulonda fe tugenda kulonda kya pasoni omutuufu ne batuuka ne waggulu ewa kiso naye ekiseera kyatuuka ne babalaga ekituufu nti nze nyina okubeerawo ku mulimu ogwo era ndina okukola omulimu ogwo olw'okuba nze nali vice wa chairperson naye abantu bange abanzikiririzaamu mbakolera era buli kimu kibawadde nabawa ku mbizzi ne bazirunda abalinanga emitima gyabwe emikyamu nga tebanjagaliza embizzi batundanga ntunde so nga kyali kyakubeera nti tugenda tugabira abalala batayina era ssebo nkoze omulimu gwange obadde ogabira abantu abatayina ng'obagabira ki embizi ento 5 ne mukwasa nakwasayo abantu nga 10 naye kwaliko omu yeka eyazza embizi endala bagamba bazibbye abalaba bwe zikula ne bazitunda amaanyi ne ganzigwamu kuba kye nali nsobola obakolera nga nze gwe nga gwe abalala bwe twawa enkoko bagende bazigule bazireeta baleeta kokisi bwe twawa embizi oyo teyadda waliwo omuntu yenna gwe wawa enkoko wano gwe yagala ogamba nti namuwa enkoko nze saba wa nkoko wabula twagula enkoko
ngabavuka bayino ziteka musa mwe ani yagule nkoko yeze je ni kibazo gwe yogera naye gwa gulya yabantu nkoko nkoko eza bavubuka kusentezo kusenteza ange nokwata munsawoze nokulira abavubuka nkoko bane kiyumba banazirundira tebadda mukuleta wadde olukumi wakwata munsawo nokule nkoko nakwate ebunsawo netugule nkoko nowa abavubuka kibine cho chali chabavubuka nga Geoffrey kibira ngo abavubuka kwali netuteekawo ne bagamba bote balina bazirundira ne tuziwo omukyala yaliwo wabavubuka mukyala Sara tetwalaba ku nkoko gye zaatundibwa embizi twangweza embizi teyazizza abantu b'ekibirizo libi nempumula nzimuzira nnumbu e ovawa zira nnumbu e zira nnumbu e waliwo ava muzira nnumbu e ayogera ku nkoko ezabula okay. Walwa ina chibuzo chomukuru ono chairperson obate wali mizani omuchale balances e balances kale mizani e balances mama obugalo obo bukwebaza twagala okwebaza okola okreative tu tukujukiza nti tujagera mase program mizani neka soko tetegereze ebitundu ebirinanye kibiri babifanana.